Bakira police kwa tabli mgoba wa boda boda yena abadeta ina chikofira cha kumutwe ya wachite helmet. Nabo ababade bati saba saba za babiri. Echikwe kweto chino chitandise encha ya lero ilanga wezuwele tesa wanya nga bagoba basuka makumi ana bamazo kukwatiwa songa na avandi babade bamazo kusasule ngasi eri wakati we mitu alena nekumi. Waweda bachira bajabarata mwana watu nga basutene nanga na inge mkulongo ye chibuye tebajisuka. Abasinze okugwa mu katego kano bebo abalina helmet naye nga tebamanyi mugaso gwayo bazitaddeko nga bifaananyi ku piki zaabwe ssaako n'abo abavuga abantu ababiri ku piki emu. Ekikwekweto toko wenja kino kikutte abagoba ba boda boda ku Entebbe Highway mu kakuba kakedde okutonya. Anti kumpi bano babadde nga baleetawo amateeka gaabwe agabafuga. DPC wa Katwe Police Station Samuel Mission atugambye nti ekikwekweto kino kigendereddwamu okukwasa abagoba ba bidduka mpisa. Ekyempisa kikulu nnyo. Tulina departments ezikwatisa empisa nga PSU. Omuntu bw'aba atulugumizibwa polisi ayinza okufunayo obuyambi oba ayinza okututuukirira wano nako DPC ofisi ya Mensgure Osi Station, Osi CID, waizo kutukirira, tuwayamba. Wanga tulina code of conduct, disciplinary code of conduct, ito ya ambisa. Kula watu, polisi wa fe, leisa unji. Ye afande Vincent Chasimira ya kulitemu ekikwekweto kino. Kuba boda boda, abatambala element, laba basitula bantu babiri. Twali twabaleka kuva mwaka gwedde twali tudanga mukwata kubakwata naye lwali etuzemu kubakwata aba batambala helmet naba basitula omuntu asuse kwomu kubanga kwambala helmet kibayamba kutasobola mubwa omuntu wabagudde wansi omutwe tigusobola kwabika nga ayambadde helmet naye bwaba tayambadde helmet akosebwa nnyo atayinza kufa mamangu ate abasitula abantu babiri. Oba omuntu asuse kwomu kiri very dangerous kubanga rider tabyana control proper control naddala kati enkuba ng'etonya a small mistake besanga bali wansi bamenyese oba bafudde so wekola ki okutusalawo okuddamu okukola ekikwekweto ekyokubakwata abatukute tubawadde sticket emitwalo enaba helmet abasudde abantu asuse kwomu emitwalo 10. Chogedeko nabamu kubagawa baboda boda, ngabamu kubo bakira bawagira polisi, okole chikwekweto kino olw'ensonga nti ebe wonyabula mu bwabwe. Eranze ngamba, tingafa baboda boda, netusana kunyigira polisi, wabula okulowooza ku bulamu bwaffe, okumanya nti elementi eyamba bulamu bwaffe, kone famire yaffe, kubabuli lwofa, kago waboda boda oba osaze famire yo, oba tosaze polisi, oba osaze famire yo. Kitufu nga police oba bana bakadde baffe ekitongole ky'okutukuuma baba bayambaffe nti nno omuntu oyinza okubeera ng'otambula oba ovuga pikipiki n'ogwa ku accident bw'ogwa ku accident nga toyambadde element kireetera omutwe gwo okubeera nga gwabika naye singa oba otaddeko element alist omutwe ogwo oyinza okusigala ng'okumi ne bweba mmotoka nejja eyinza okulinnya n'erinnya element mu kifo ky'okukwasa omutwe ogwo abaasa abantu ababiri abadde ye talina nnyo mutawaana naye okusinga Baba babadde bagize balina element oyina element ate ogitadde ku gundi kati ngeno bweri ogitadde ku pikipiki babadde batuufu ku ekyo. So n'abamu ku basaabaze bawabudde abagoba ba boda boda bano nti newankubadde babayamba okubasaabaza naye basaanye okugondera amateeka ng'okunguudo olw'ensonga nti ebiseera ebisinga nga bagataasa bulamu bwabwe ssaako n'obwabasaabaze. Alipoota eno ekkuŋŋaanyiziddwa na Chamba de Maria, WBS Amasunsule.